Famu Yerusenke esangibwa busana mu district ya Kayunga ng'etudde ku square mile musanvu nga kuno government kwe yakuumiranga ente ekika kya East African Zebu obutasaanawo. Essaawa eno eddukanyizibwa ekitongole ki National Animal Genetic Resource Center nga kigwa mu ministry y'ebyobulimi obulunzi n'obuvubi era nga batandisewo pulojekiti ezigenda okugasa abantu mu kitundu kya Kayunga ne district eziriranyeewo. Kufamu eno kulundibwa kente esoba mu lukumi enkoko era okusinzira kwa myuka akulira ekitongole kino Greek Dr. Anthony William Ntate bali mu nteekateekeza okuleeta ente okuva e Budaaki embizzi n'ebisolo ebirala era alambuludde ku ngeri gye bagenda okuzigabiramu abantu b'e Kayunga n'ebitundu ebirala. Subira nti buli nte ojja kuba esobola okukamwa liters 30 ekitono ennyo, so ente zino ezinaba zizaaliddwa era zitugenda ziwa ki abalunzi abasangibwa mu districts za North Buganda. Mulimu ne projects endala nga ebiseera ebisinga abantu aba beetaaga okusomesebwa ku ngeri y'okulondera Dr. Ntate alambuludde ku ngeri gye bagenda okukwasaganya ensonga eno. Tugenda kubeera center communities tugenda zioganizinga tuziyambeko okwekulaakulanya nga ziyita mu bulunzi bw'ebisolo. Ebisolo ntegeeza nga enkoko, ente, embizzi, ebyennyanja. Abaana Greek basisinkanye abakulembeze mu Kayunga era omubaka wa pulezidenti mu kitundu Annette Mwanamwiza abasabye okulabirira ensolo zino kubanga za kugasa n'abaana baabwe. Temubitunuulira ne mugamba bya gavumenti, gavumenti yeggwe kati. Oba ogenda kuganyulwamu lwaku ogamba gavumenti, gavumenti y'ani? Ebyomubi bagamba ababi bava mu ffe. Lwaki tetubalabirira awo? Lwaki tetubakwata? Lwaki awo tetubagamba temubba bintu byaffe? Omubaka w'Entenjeru North Amos Lugolobi ategeeza nti eno pulojekiti yagasa bannayuganda era n'akubiriza abantu okujjumbira okusoma ku kulonda. Enkoko 30 zonna ne zifa ne zikolaki ne ziggwawo olw'obutamanya. Kirungi nnyo nga tonnakiyingiramu osooka oyige omanye bw'ogenda okweteekateeka. Bo abatuuze be twogeddeko nabo bategeeza bwe bati ku ffaamu eno. Naye kati n'enkulaakulana nga bwezi kisanyukidde. Omulala yayita P7 first grade naye kali nawo teyagenda kusoma kubanga olw'enfuna. Dixon Waiswa yakusakidde kulira lino ku Lwabukedde TV.